era kati tulaba mu nkola y'emu Atalibani eggwanga bagala kulyezza era kuddamu bakola ki be badda mu bukulu gavumenti ya America bwe yabajjako mu mwaka gwa 2021 kati nno this time government gye bateekawo ey'abagahani emaze okudeployinga ba special forces bakomando mu magye okusobola okwenganga abampembe Abatalibani ababadde basazeeko province emanyikiddwa ng'eya Badges province eyo neri ku nsalosalo kumpi n'eggwanga erya Turkmenistan mu biseera Abatalibani bwe bawambye district 2 mu kavuyo ke batandise okuteekawo nga balwanagana n'amagye gano aga training bwa America okwetoloola eggwanga erya Afghanistan. Abasirikale b'eggwanga erya Afghanistan America ebaddeyo ebbanga myaka 2 era ebadde training amagye gano kati ekikulaga nti military training gye babawadde eri faji Abatalibani abatatrainingiddwa America bakuba amagye aga trainingiddwa America ne bagaddusa ne gasuulawo emmundu ne gagenda kati ani abalina training ennungi oli abadde training bwa America oba badde be training nga bo bokka kati awo kitandika okutuleetera okwebuuza importance ya training eri luddawa. Abatalibani bamaze dossalako ekibuga ekiyitibwa ekya Kuala Ainau ekyo nno nga kyekibuga kya province ye ya Badges kiri mu bugwanjuba mweyo province ya Badges mu kaseera ministry ya defense netegeeza bakomando kati bamaze ddo badispatchinga batuke ku sport basobole okusindikiriza Abatalibani okudda emabega. Kikwekweto kya mwera byalo kyakwera bisanja clearance operation nga kikolebwa amagye g'eggwanga erya Afghanistan. This time engeri gye basindise bakomando ne batuuka kikwekweto kyeyongedde okubumbujja momentum kati otandika olabawo ku force mu nkola yemu era nga defense ministry egamba ekibuga bayinza okikiryalingo kijjamu Abatalibani mu kaseera akatali kawalanyo ekibuga ekya Kuala Ainau bayina okijjamu Abatalibani mu kaseera akatali kawalanyo era okusinziira ku defense ministry ey'eggwanga erya Afghanistan etegeezezza Abatalibani 69 be battiddwa abalala 23 ne bafuna ebiwundu by'amasasi mu operations ezigenda maaso wali mu Badges kyokka era ne bategeeza nti Abatalibani abalala 107 nabo ne battibwa abalala 54 ne bafuna ensonjogo mu operations ewalala mu ggwanga erya Afghanistan mu ssaawa kumpi 24. Abatalibani bano ku lunaku olwajjo bayingidde ekibuga ekyo ekya Kuala Ainau bakisazeeko kiro era ne babanga kapiteeyo eri mikono gyabwe mu lutalo luno olwetoolodde eggwanga mu biseera amagye g'Abamerika nga gali mu kwabulira. Okusinziira wano kiraga ennamba ey'aba officials ab'amagye ewamu enamba y'aba officials ab'amagye abawererako ddala 4 nga kuno kubadde kate n'abalala abakola ebyokwerinda aba patrol ne police abali mu 100 abo bo bamaze ddo okuwanika bawanise ne basuula mu tawulo ne bawanika mikono mu bbanga Abatalibani ne babeetwalira mu buwambe ekiro wali eri mu Kuala Ainau mu kaseera we balumbye mu konvo ye badde yaga motoka aganji nga bazewe bakuba amasasi amagye kyagasukkulumyeko ne police abo bo ne bawanika era Abatalibani babali ku rutinze bagamba tubatutte muwanise muli ku side ya government oba ku side yaffe temwetaaga training kuba already mubadde mu training bwe y'amagye ka training gye balina okuzzaamu wano
eba ya jihad buto. Musome ebya jihad buto. Emikutu ej'abatalibani ejamugatta abantu social media jijjuddeko wano konvoyi z'abatalibani nga bali kuno beewaana nga we beesuuta ng'ekibuga ekya Kwala Inaw bakirumba n'oluvannyuma nga bamaze okukiwamba. Mu masekati g'okulumba kuno ayogerera abatalibani amanyikiddwa nga Zabihullah Mujahid abudde n'ategeeza disitulikiti emanyikiddwa ng'eya Shahara Ishafa eyo nayo bamaze dogiwamba. Eyo nno eri ku highway main highway ekujja mu Kabul ogenda mu Kandahar. Ne batakomaawo ne bawamba ne disitulikiti eya Zinidajan district eri mu province eya Herat. Eyo negatta wali ku nsalo za Afghanistan ne Iran. Eyo nayo yamaze dda okuwambibwa. Okuva President Joe Biden we yalangirira n'afulumya exit plan amagye g'Amerika nga alina okuva mu ggwanga erya Afghanistan. Plan eyo yagirangirira mu Gwakutaano. Abatalibani ababadde nga bajja nga balumba bakawamba kati districts 10 era nga bakulaga bakyalumbira ddala. Kati ekitegeeza emyaka 2 tegina kye gikoze. Abasajja bakyasobola okuba nga balina amaanyi ag'enjawulo ne mu bifo bye basobola okutuusaako obutujju bwabwe nga baagala okwezza obukulembeze bw'eggwanga lino eri Afghanistan. Nga tweyongera ogenda maaso katugendeko ne mu ggwanga erya Damascus oba eggwanga litwise erya Syria erikulemberwa President Bashar al-Assad. Bwe tuyingira munda mu ggwanga lino eriyitiddwa erya Syria amawulire gamaze okubanga gafulumizibwa. Documents zimaze okubanga ziteekebwa ku mmeeza mu ssaawa ez'okumakya. Rockets zikasukiddwa nga magye g'eggwanga erya Turkey gegookya munda mu ggwanga erya Syria n'abalwanyi abalwanira ku sayidi y'eggwanga erya Turkey. Bano nno nga basitationinze mu bitundu bya buvanjuba mu kitundu ekiyitibwa Al-Bab. Era nga Al-Bab eyo eri control wansi w'abayitibwa Al-Bab Military Council. Okudda mu bitundu ebya buvanjuba ntuvudde ku kibuga ekya Aleppo. Kyokka ekibiina ekya Syria Observatory for Human Rights kibeesinga Bungereza eyo n'ekimonitalinga olutalo luno era nga kirina boots on the ground. Abamonitalinga bajournalisti bategeezezza amagye ga Turkey aga stations oba agabeesinga mu kifo wali mu kyalo ekimanyikiddwa ng'ekya ekyalo ekya Al Yashili mu buvanjuba bwa Aleppo. Be bakasusa ebikompolo ebyo ne atirale nga bakuba ebyalo bino wammanga. Bakubye ekyalo ekiyitibwa Tel Ash Sayada ne bakuba n'ekyalo ekiyitibwa Am Adasa mu mambuka ga bugwanjuba ku bitundu biri ebya Manjibu mu ggwanga erya Syria. Era ng'ebyalo babikubidde ddala complete bombardment. Era nga wano kabwefuba aliwo bwakurescuwinga abo ebizimbe bibigwiridde. Mu nkola y'emu abalwanyi bano okuva mu kabondo akayitibwa Manjibu Military Council Forces abo no bawagirwa gavumenti y'eggwanga erya Turkey balina ebyokulwanisa bye babadde bakozesa ku front line ku sides ezo ez'ebyalo ebyo ebikubiddwa
enamba y'abafudde tenamanyikibwa era nga tulaba mu nkola y'emu attirala endala nga zikasukiddwa oba emizinga era okuva amagye g'eggwanga erya Turkey najjo ne gikuba ekyalo ekimanyikiddwa ng'ekya Aoun al-Dat wali eri ku frontline eya al-Sujua era mu bitundu ebya Manjibu mu bitundu ebya buvanjuba mu ggwanga erya Aleppo. Olutalo lwo lukyagendera ddala era nga complete bombardments oba serious bombardments zikyagendera ddala mu maaso munda mu ggwanga eritiddwa eggwanga erya Syria. Kyokka ate bano abakola endagaano z'omu Astana amawanga asatu gavumiridde ate Isirairi okwongera okukola airstrikes munda mu ggwanga erya Syria era nga bano bafulumiza a statement mu lunaku lwabwe olwokubiri ku rawundi eyo16 nga tuli mu ze tuyita Astana talks ezikwasaganya ku mbeera nga weeri mu ggwanga erya Syria era nga amawanga omuli Iran, Russia kyokka ne Turkey ebadde ekubayo olwaleero be bavumiridde Isirairi okuddamu okuyingiza ennyonyi zaayo n'eyokya munda mu ggwanga erya Syria era kino bakitutte nti kiba kidibaga etteeka ery'ensi yonna lye tuyita international law. Bw'otunulira statement yaabwe evayo n'egamba tuvumirira ebikolwa bya Isirairi ebyekinamagye bye bakola nga bakola attacks munda mu ggwanga erya Syria era ng'ebikolwa ebyo biviolatinga international law ne bitakoma ku ekyo ne biviolatinga international humanitarian law etteeka ery'ensi yonna ery'obuntu era n'obwetwaze bw'eggwanga erya Syria n'amawanga ag'okumuliraano kuba Isirairi emala gapaazaamu ennyonyi zaabwe bayitira awo mu Lebanoni ne bakasuka bate bakasukidde no mu bitundu ebya Golan Heights bye babba ku Syria era amawanga ago ne gagamba mu statement eyo it was a joint statement we batyo bavuddeyo ne bavumirira oluvannyuma lw'okubanga boogera ku peace processes ez'eggwanga erya Syria mu kibuga ekya eggwanga erya Kazakhstan ekibuga ekimanyikiddwa ng'ekya Nur Sultan era wano abakulu bano ab'endagaano zino ez'eddembe bavuddeyo ne basaba wabeewo okuyimiriza mu kulumba era okwo okuvuddeyo ne kuteeka akasambatuko n'obutali butebenkevu era ne kaleeta oba okulumba okwo era kuleeta okubanga kugongobaza ebyokwerinda mu bitundu eby'amawanga ago agaliranye Syria ne Syria yennyini. Era bano eggwanga erya Russia, Iran ne Turkey era ne bavaayo ne basaba wabeewo okuyimiriza mu kulwana naddala mu rawundi gye tugenda okuddako eya Syrian Constitutional Committee olukiiko lugenda kubanga lutuula wali eri mu Geneva tujja kubaako eyo mu Switzerland era nga bakkiriziganyizza okuddamu okutuula mu ndagaano zennyini nga ze bateesa mu Astana ng'omwaka guno tegunnaggwa naye babeere nga basooka okuyimirizaamu okulwana Turkey, Iran ne Russia ne Syria yaakwo naye oyinza okugamba oyimirizeemu okulwana ate ng'omutujju akyalumba newankubadde nga Islamic State bagikubakuba ne bagisuuza amatwala agasinga munda mu ggwanga lino eritiddwa erya Syria. Syria eno naye emirundi egiwerako ebadde ng'enenya Isirairi okusitulanga ennyonyi zaayo. Isirairi nejja n'emala gookya nettaba civilian abakyala ewamu n'abaana abatalina musango gwonna wabula Isirairi ebiseera ebisinga terespondinga mu kunenyezebwa okwo kyokka yeevaayo n'egamba nti yo targets zebeekuba abamilishia abalwanyi Iran bebackinga aba operatingira munda mu ggwanga erya Syria
kyokka ng'ekibatwaza mu ggwanga erya Syria bali okulwanyisa Islamic State. Era bw'otunuulira enkola eno Syria oba Isirairi olabira ddala nga bakusaidiya abatujju aba Islamic State, kubanga nayo teyagala gavumenti ya Assad ebeerewo, teyagala balwanisa Islamic State munda wali mu ggwanga erya Syria, kuba yo beeyokya tekuba batujju, era ennyonyi zaabwe ziyitawo direct mukungujjo ewali abatujju, wabula ne bagenda direct nga baagala kusekulira ddala wali munda mu kinyusi ewali abakulu abo oba abo abasajja abalwanisa okugjawo Islamic State mu ggwanga erya Syria. Nga tukyagendera ddala maaso, okyali ku 98.5 Clouds FM, katuyingireko wali eri munda ku nsonga z'eggwanga eritiddwa eggwanga eryo erya Russia, nazo tubeere nga nagambye tugenda bugenzi bwe tutyo ggwanga ku ggwanga, bwe tukoona ino bwe tukoona eri. Atuyingireko mu ggwanga erya Moscow oba Russia n'obunkenke obwo tulabe wa webutuuse. Mu ggwanga lino nagamba likulemberwa Vladimir Putin. Eggwanga lino erya Russia mu kaseera kano ke tulaba ng'obunkenke bulinnye, olukiiko lwa NATO nga luwedde, olukiiko lwa G7 nga luwedde, ne meetings masekati ga Putin ne Biden nga nazo ziwedde. Ebyo byonna tebijjeewo bunkenke bwo busigadde bulinnya maaso. Leero bombers, ennyonyi ensuzi za bomb, si fighter jets wabula bomber jets, zivuddeyo ne zikola okwegezaamu engeri gye basobola okusekula ku lusimiso wali eri mu bitundu eby'omu mambuka nga ku North Pole zitujja okuyita Arctic region. Kyokka nga wakayitawo weeks mbale oluvannyuma lw'eggwanga erya Amerika okulabula nti Russia byeri mu kkola birabika byongera kubanga bitabula mbeera. Bw'otunulamu wano eno ministry ey'ebyokwerinda mu Moscow evuddeyo ne confirminga bomba jets zino zisitula nuclear weapons, nuclear capable weapons ne conventional weapons, ziconductinze kyetuyita okwegezaamu eri mu North Pole mu ggwanga lino, era ne bapracticinga okufiringa off rockets n'okuanirishinga volley eya miso zino oba bombs zino oba bomu okuva mu mundu zino ez'ennyonyi oba okuva mu nnyonyi eno wansi. Tulaba wano ennyonyi ezigenda eŋŋendo empanvu, long range warplanes, kika ekya Tupolev Tu-160, ezo ziba hypersonic jets. Then n'ekika ekya Tupolev Tu-59 MS, ezo missile platforms. Ebika ebyo byonna zisobodde okuba nga zisitulwa ennyonyi ezigendera ddala 20 okuva ku airfields eziri okumpi n'ekibuga ekya Russia ekiyitibwa ekya Saratov, ne zigendera ddala kilometers 4,000 mu mambuka nga ziri mu kwegezaamu. Era wano ekyo kye tuyita mock bombing,
ogezaamu okulaga nti tukubye missiles tubadde tulina okukuba. Mock bombing zino oba okwegezaamu kuno tulabye ennyonyi zino nga zistrikinga target ze bastimulatinze nti ezo za mulabe eziri ku ground, era nga wano balonkinze ze bayita air launched cruise missile, bazikasukira kuva mu nnyonyi ne zijja ne zikuba ku ground. Bw'otunuulira mu butambi bwabwe obwateereddwa bakiifu b'amagye bukulaga wano okuva emabbali wano emundu eziri ku nnyonyi bwe zisobolera okuba nga zita bombuzi zino n'okulwanako. Omanye dda bomba bwe bazikolanga zo tezasobolanga kwerwanako ng'ogirumbye, era ozijjukira nnyo mu Ssematalo owokubiri Abajamani bakuba bomba z'Abamerika nnyingi nnyo, ng'Obujamani we bujja bano abaalinga baziwerekera bwajjanga ne buvuga ennyonyi ne bubacyankalanya ng'obubalumbye ne bava ku bomba ze bawerekera ne bagoba Obujamani ne batekinga off ku mulamwa, bomba ne zisigala zokka. Kati ennyonyi endala ne ziva ate mu direction endala ez'Abajamani ne zikuba bomba, ng'ebiseera ebyo bomba tezaalina capability yeerwanako, yo ng'esuula busuuzi wansi naye wogirumba mu bwengulu eyo okuba. Naye kati kino kyabayigiriza, era olaba kati baziteekako, tuziyita turret guns, baziteekako nti esobola okuba ne chain ez'amasasi ate no agakatlegi enene agasobola okuba ennyonyi eziba zibalumbye mu bbanga ngeno webasuula bomu zaabwe. Kyokka era nga baba balina era okuwerekebwako fighter jets, kuba bwe beesanga ne fighter jets mu bbanga bomba ziba tezigenda wona. Zo fighter jets omulimu gwazo nnyonyi kulwanisa nnyonyi, fighter jet omulimu okuba ennyonyi. Then tuyina multi-role erwanisa ennyonyi nga bwesuula ne bomu okudda wansi. Kati bombers omulimu gwazo guba gwa kusuula bomu n'okwedifendinga obunyonyi buno obuba buzirumbye mu bbanga obwo butinitini bwe basobola okukuba. Era wano ziriko kati bomba baziteekako kanooni ennene. Ekigendererwa kino Abarasha bakikoze oluvannyuma lw'omwezi nga badiplomats ab'eggwanga erya Russia bavaayo ne bateekawo plan ey'okuba nga balaga fighter jets eza NATO n'eza America engeri gye basobola okuzikubamu singa baba mu combat naddala mu bitundu ebya Arctic. Era mu drills zino ne bagamba nti kye tuli mu kukola tuli mu kuba nga tuli sensitive nga twetegeka, kuba naye mabegaawo ne Russia era yagendayoko oba ne America nayo yagendayoko, era Russia ne bagamba that is a provocation, nayo this time kyekoze era yalabula nti wajja kubawo a profound impact naddala mu kuzimba confidence mu mawanga aga Europe, buli omu talina munne gwe yeesiga. Ba envoyi bano bavuddeyo ne bagamba ebikolwa bino babikoze mu maaso aga international commitments okwenshuwaringa nti balina enkola ey'eddembe ate eri sustainable mu bitundu ebya Arctic nga baba Russia. Mu mwezi ogwokutaano Russia yaggulawo base ey'enjawulo. It was a state of the art Arctic military base. Eyo mu Arctic nkugambye bagisigako ne bendera zaabwe red, white ne blue color za bendera y'eggwanga ya Russia. Era nga base eyo y'amaanyi bagidesigninga okuextendinga obusobozi bwa Russia okutuuka mu bitundu ebyo okusukka buziba n'okubanga bye bakontrolinga ebitundu eby'omu Arctic. Era nga base ekolanga potential landing strip ey'ennyonyi eziri heavy, ennyonyi zi nuclear capable bombers. Base eyo eri mu kifo ekimanyikiddwa ng'ekya Franz Joseph Land Archipelago. Era nga okuzimbibwa kwayo kujjanga ekitundu ekya plan ey'okunyweza Northern Front ey'amagye g'eggwanga erya Russia eri mu mambuka. Balina okunyweza front yaabwe, balina okunoonya oba okunyweza front yaabwe mu bitundu eby'omu mambuka, nti singa oba ozze n'agamba
ng'onakuba Russia eyo ne Moscow obulungi America weba yeetaaga okujja erina kuyita waggulu eyo mu Arctic bitundu we bityo kiba kibanguyira okujja ne bakuba ne badduka ne baddayo kati bano abasajja kyovola babataddeyo base kyovola ba ice atandise okuba nga akendeera oba nga asaanuuka balaafu kati bo ne bakuteerayo base ate be bakontrolinga sirens eziri mu Arctic Sea mu mambuka eyo wennyini mu kaseera kennyini Prime Minister ow'eggwanga erya Spain awadde speech ku base ya NATO wali mu ggwanga erya Lithuania naddala mu interruptinga ku jet alerts zino ez'eggwanga erya Russia. Air Force era eggwanga erya Russia ebiseera ebisinga ekola patrols mu bifo ebyo gano ga Lithuania amawanga ago Russia ago gagivaako buvi mu Soviet Union naye ng'ewulira eyagala gakomyawo. Tulaba Air Force yaabwe ekola patrol kati mwaga amawanga agamu agatalina na fighter jets Russia eyitamu buyisi ne violatinga mu bitundu ebyo ebiri mu masekati ga mainland eggwanga erya Russia ate kati balina okuyitaawo nga bagenda mu kali akataka kaabwe akatali ku mainland nga bw'olaba ne Crimea nayo kateri ku mainland ezo tuzita enclave oba exclave kati baziyisawo nga bagenda mu Kaliningrad era Moscow eno yevuddengayo ne stressinga nti fights zaayo ba flights zaayo bazikola nga bayita mu international airspace nga batambulira mu international law. Kati Prime Minister wa Spain amanyikiddwa nga Pedro Sanchez era avuddeyo n'akakibwa okubanga asalamu press conference ye wali eri ku NATO airbase mu Lithuania. Press conference agikatinze short abadde akyayogera ng'akyayogera ku nsonga bwe ziti era ate olaba bano abarasha beeyita ki bakola ki abadde akyayogera alert nezigendako amangu eddala nti ennyonyi z'abarasha sebo boli mu kwogera kati no bazireese bagenza okuscrambulinga jets okumonitalinga movement y'ennyonyi z'abarasha zizze ne ziyita waggulu ana abasajja bamanyira zizze ne ziyita waggulu wennyini ku base eya NATO mu Lithuania gy'abadde ali mu kwogerera bonna jjukira bapiloti bonna batudde mu conference room bawulira ayogera ali mu kukomentinga oba ani abiddeko abarasha ne bazisitulirako wali eri mangu mu Kaliningrad ne bayita waggulu wa base ya NATO alati zigenza ogenda kuko bano bagenda okujjayo jets bamuntalingeza abantu nga alamu ziri mu kuwogana wonna nga lwaki Prime Minister tebamukukumika okukka mu banka wansi asajja bweyogerako baba ennyonyi bazikomezaawo baziyisizaawo kati oba tokyalina byoyogera kuba kyobadde oyogerako bakikoledde ddala ate ne bayita ku base ya NATO waggulu. Bw'otunuulira mu butambi buno bulaga ba pilots nga badduka mangu ogenda mu jets oba mu nnyonyi za NATO ezipakingiddwa emabega eri wa Sanchez gy'abadde ayogerera era wabadde ne president wa Lithuania amanyikiddwa nga Gitanas Nausade abarasha bazibayisizaako waggulu. Delegation yanguyidde ddala okumuvinga flags ne ze twita lactans olubaba bakiryalinga we so that fighter jets za NATO zetegeke okola taxi to take off bazirinye babeere nga basimbula ogendera amangu eddala abadde ali muzoogerako ne bamulaga nti kati katuziyise ne ku besi yammwe ate ku mutwe waggulu okubalaga nti ne bapiloti bamwe bajega bali mu kuwuliriza speech mwogera ku Russia kati oba ani ababuusizza ana abasajja abalina n'akamanyiro bannaye ayogerera amagye g'eggwanga erya Lithuania oba ayogerera the Joint Chiefs of Staff n'annyonnyola nti ennyonyi z'aba Spaniards oba eza Spain ze ziri ku base eyo eya base eya NATO era ze basobodde okusitula amangu
okugezaako okumonitalinga jets zino ez'abarasha ezavudde mu Kaliningrad. Tebafayirinze na flight path kuba mulina otegeeza tuyita wano kati etegeeza besi ya NATO terina air defenses kuba muba ne air defense system ezo ennyonyi mukubirawo nkube era nga weeziri nga bazijaminze bo ne balyoka bayisawo. Nkugambye abadde akyali mu kwogera ku Barasha beeyita ki basitula ennyonyi wano, ekyo tetulina kuddamu kikiriza nga NATO. That is a violation ya international law. Abadde akyali mu kulokompoka alert bagenda monitoringa nti chi fighter jets z'Abarasha ku base waggulu wennyini atozimanya engeri gye ziwuluguma. Sukhoi bayisizako Sukhoi 35 MK 8 waggulu lumu kiba kiringa wobeera mu kibiina n'okubira abaana okulya mu kibiina. You are eating in class jangu oba okyakuba alya mu kirasi ekibiina kyonna buli omu najjayo popcorn zize n'alya. Ogamba bano abaana kati bano nabo kye bakoze mutwogerako kati katuzibayiseeko waggulu ate ku besi ya NATO amangu eddala. Tebatera ziyisaawo lutinire era ng'ebiseera ebisinga bayita eri mu international space ku missions ezo Russia nga webadde ng'egira olumu netegeeza flight plan. This time bo bagambye kati katuleete tuyiseewo buyisa anti kati mukyogerako mukitusibako kati katukikolere ddala n'olukiiko teruwedde era press conference tezeemu kutuula byabadde ayogera ekitegeeza bamu preemptinze babanga bagambye shut up eyo babanga bagambye shut up sirika byoli mu kwogerako tebirina makulu ffe kati katuzikuleetere tuzikuyiseekaawo amangu eddala otegeere nti ebintu si byakumala gwogerako bwogezi just honore wabula tusobola n'okuziflyinga ne tuzibayisaako. Mulimu abantu we batyo gyokoma omugaana ekintu gyakoma ekikola mu bantu we batyo gyakoma omugaana ekintu ye gyakoma ekikola okulaga nti tebamugamba si gwe omugamba gye bali we batyo oba naliko omu kwabo simanyi naye nga munkola bwetyo gyokoma omugamba tosobola kwogera bwotyo okay kati kanjogerere ddala bwentyo. Kati aba Barasha ezo mputu zennyini balayika abaana beidinda bava eidinda wano abejjinja omugambako bwoti omusoga ebyo webityo akikolera ddala ate kyomugambyeko kati ne wano kyebavuddeyo ne bakola oluvannyuma ne balyoka bafulumya ate ne statementi zaabwe endala okuva eri Alexandra Revriyetiev ne bagamba twagala amagye era amagwira gasobole okufuluma mu Syria amangu eddala amagye amagwira agatali invited. Jukira wali basoosemu eri conference gye tulabye mu Syria kati this time olumaze oyisaawo n'ennyonyi zaabwe ne bafulumizaawo statement amagye gonna amagwira gave mu ggwanga erya Syria buli muntu atali invited nti Syria ebawadde mandate buli wali omuntu atali invited mu ggwanga erya Syria agenda kutandikibwa okubwa ng'owa Islamic State. Message zino baba bazisindikidde Bungereza, baba bazisindikidde America, baba bazisindikidde France, baba bakuba Turkey badde mu conference yaabwe ne bakkiriziganya Israel teddamu yingira nene Turkey teri invited by Syria munda kyokka nga baba nayo mu lukiiko. Jukira Turkey is a member of NATO kati bagambiddewo buli aliyo nga tewayitibwa gavumenti ya Syria tugenda tandika kukuba bukulu nga mutuju wakati phase gye tuzeeko endala tulaba abaliyo nga abagwira bali mu kutraining abatuju
So it's the phase to clear them out. Balina okuwithdrawinga amangu eddala mu ggwanga erya Syria bajjewo okujoga integrity y'amatwale gano era kijja kuyamba okukomenkereza kukubba natural resources ez'eggwanga zino. Ekyokubaawo ky'amagye amagwira mu ggwanga erya Syria kiri temporary. Ekibali abamu baliyo kunyiga oba kubba kumakinga sure government egwa ne government yabalema. Era wano special presidential envoy w'eggwanga erya Russia, special presidential envoy owa Russia munda mu Syria Alexander Ravratiev yavuddeyo n'ategeeza press conference gyakoledde eddala amangu awo eddala, era n'agamba tusuubira presence ya America eri limited contingency yaabwe y'amagye baveeyo kuba kati government mandate gyetuwadde bakwano ba Syria balina kukuba buli aliyo nga si muyite taba citizen wa Syria, ekitegeeza aba terrorist. Kati America bagilistinze nga terrorist n'amagye gaabwe mu ggwanga erya Syria, ekitegeeza listinze nga terrorist Syria inotandika okuba America. Russia yayitibwa okuyamba okuba ba terrorist, bose yakuyita gambye ne bano ba terrorist. Abasajja bano obunkenke bwabwe buva mu Black Sea ne bugenda mu Arctic, babo bayise ku base za NATO. Putin alinga ayagala olutalo awo olw'okugamba bano abasajja bino bye baliko beewaana bwewaanyi kazaabike ne buli kaseera balinga abadojinga. Era agambye Abamerika bamaze ddo bali labelinga nga terrorists, kati babawadde window ya wiki emu, 1 week buli mugwira abeere ng'agenze Western States zonna abali mu North Eastern Syria ewamu ne take yaakwo nabo babagambiddewo namwe mugende. Era bagambye soon singa basitula ne bagenda embeera egenda stabilizinga, be bawa ba terrorist sente mu mafuta ge babba ag'eggwanga mu sente zandigenze mu kubanga zigaggawaza bannansi bano bali muze nkurukingako. It is unacceptable. Kati we baba balebolinze nga ba terrorist fo mulimo gwaffe gwa kukiryalinga ba enemy ba Syria abatujju. Era we are going to begin our operations amangu eddala 1 week window. Ravratiev nkugambye ono special presidential envoy. Putin ono aba special ambassador we gwe yasindikayo mu Syria abanga yamwogerera. Bujjukira mu biseera biri we batandikaawo nti kati olaba obuzibu ate Assad asuddeko ebiko weapons azikubye abaana amangu eddala. Tulaba ba rescuers ababataasa ne bagamba nti babakubye salini. Omukogo gwa salini tegulabika, guba mu bbanga naye tegulabika. You can't see it nga olaba empewo ekuyitako. Tegukola kikka kino ekya white oba ekya black oba ekyaki. Kati twalaba abali mu kuyamba abantu nga bambadde CBR suits oba ze tujja okuyita hazmat suits, hazardous material suits oba CBR kitegeeza chemical, biological and radiation suits ezo ne masks ezo, gas masks nga bazirina naye nga kuliko obugambo made in America. Munda mu ggwanga erya Syria zatuukayo ddi kubanga already from 2011 Syria bali bagiteekako ki embago, teriyo trade ekolebwayo kyebaguzaayo nga kiva mawanga gano nesigala nga ebintu byefuna biva mu Russia biva mu Iran. Kati basula omuka gw'obutwa nti ate abali mu kubataasa bambadde ki made in America. Government ya Syria jukira chemical weapons yaziwaayo mu 2013 zonna. Era twalaba abaddaaki twalabako ne Bungereza amaato ago nga bayamba wansi wa International Atomic Energy Agency
ezo zonna chemical weapons ne bazijjayo era ne baba declaring anti bali ki chemical free ezalwa mu biseera byedde za Hafez Assad ne bazitwala ne bazidisposinga naye kyewunyisa mu kuzidisposinga tebatuwa butambi balabika bazitwala ate bazezza kati gwe omuntu wa bulijjo general population tosobola kumanya nti ono gas gwe batukubye muka bwe guti era nina okwambala masiki amangu. You cannot know. How do you know nti gwe bakubyewo nga toyina prior knowledge? Bano be bamukubawo convoys za UN kati banenya Assad era bwe bamala ne batandika okutuula mu nkiiko zaabwe ono wakukuba kati agende agasinza abantu. Putin kye yakola n'agenda n'akola unannounced visit mu Russia avuddeyo n'agenda mu Syria amangu eddala 2 days after bano bateesa twetaaga military strike batandise okuleeta emeri zaabwe USS Abraham Lincoln zizze mu Mediterranean Sea today USS ni mutizi tuzirabawo nga bajja abarasha submarine ne zivaayo mu Black Sea ne baggalawo. Putin najja nga tadikire yalinze visit n'abeera mu ggwanga erya Syria. After 2 days n'akola press conference na Assad mu Syria n'akolaga nti gyali era press conference yabagamba I'm here to stay for some time mu Syria gwendi okubeerayo in Syria for some time. Kati gwe bakuwaana tandika okube nga Putin gyali president wa Russia gyali eyo gotandika okube bagasinze katukube mu kibuga Assad yage gayinga gyali ku lubiri olwo bonna ne babanga obubwa obudduse nga waliyo empologoma kadduka ne kadewa emabega wa omuyizi ne kateeka omukira mu magulu kati mu nkola yemu bonna ne batandika ne bagira ki gayi n'akulaga nti gyali. In fact Putin yatuka ova mu Syria nga tetumanyi oba kyaliyo oba avuddeyo oba kuba agamba mu here to stay for a while. Babali babala nti this time tumukuba ebyo ne biggwawo awo ne bafulumya propaganda abaana abato abakubye omuka nga tulaba wali ku suuti abataasa kuliko made in America zayiseewa ng'already mwateekawo sanctions nga tebabaguza byabwe. So kati kali kavuyo you couldn't kati waba sindise ono Ravryatiev special presidential envoy abanga president era yabayogedde kati baba wadde wiki emu okutandika okuba ba terrorist nga government ya Syria buli gwanga okusinzira mu international law buli gwanga likirizibwa okukuba abantu bebali bolinga nga ba terrorist abaterrorizing gwanga you are accepted okuba noyita n'abakuyambako okuba ba terrorist. Kati now toyina wogenda kutandikira gamba nti akuba amagye gaffe mandate kye yabatwalayo. Senate ne Capitol Hill ku Capitol Hill mu America tebayisanga mandate ya kusindika forces za America mu ggwanga erya Syria. Mandate gye balina bayiri mu Iraq kati bo babasitula mu Iraq ne babayingiza mu Syria. Itegeeza baba bane batandika okubookya. What are you going to tell the American people? Nga baana babwe babakubidde mu Syria nga bo abaana bayingira mu magye kugenda kulwanisa Saddam bayingira mu magye kugenda kuba Abataliban tebayingira magye kugenda kulwanisa Assad. Nawe batandika okubookya. What are you going to tell them? Banamwandu ate bano sigegana amawanga bano gye basiriwaza buli kimu bali batandika okukola riots zaabwe ojaziraba mu barracks ojalaba nga Wall Street beyiyeeko okwegugunga kwabwe okwo. Already President Trump yavayo n'agamba nti we are in Syria only for oil era atuka n'agamba church twaza amagye mu Syria we have no interests eziri eyo ne bamusomera mu plan n'agamba we are just there for their oil. Ekitegeeza from the president's mouth yavayo n'akonfessi nga tuli mu kubba kati abba ebintu by'eggwanga lyonna
ate nabiteeka mu bana abakuba eggwanga liveeko aba element ezimu kwezo ze bayita aba terrorist. Kati this is justifiable. Kati tulinze tulabe ba terrorist banayita ba terrorist banaabwe babayambe okulwanisa eggwanga erikuba abatujju. That is the question. Kuba kati abo babungereza baba ba terrorist, France ba terrorist ba erojjukiraawo France negambe weyasituliramu awo ennyonyi neyokyako mu Syria bomu ne bazireeta mu Charibi munda mu France nga ne president waabwe oli atali ono Macron oli Francois Hollande nga naye gyali ne babasekula batta bamekazi nenkugamba even that terror attack gye bateekawo mu ggwanga erya France, it was a pre-planned terror attack. But terrorists okuva mu Syria sibe bavayo ne bajja ne bakuba. Kubanga otwala benyonyi za France nga zocha zayokyanga amagye ga Syria siba terrorist. Kati basobola kuba boss aba fundinga. Okujjako nagamba tulina kye tuyita state inspired terrorism. Gwe webuunye olaba nga we bakuba mu Bufalansa mujjukira ne president waali. Amangu mu kifo ekyo kye baali waliwo ambulance 15 150 ambulances zirimu oxygen zirimu ki nga mulimu abasawo mu ambulance redde nga bali mu ambulance bali redde na kumipiira temuteekawo namba ya ambulance ezo n'abasawo kutuulamu nga bali redde nga balinga abeetegese ekyo bakiyita state inspired terrorism okubawa odeste nti olaba naffe katubalumbe kati katubatwalire ewaabwe ne beekuba era olaba be bakuba bamayina nti Abafalansa bajja baterrorist we bajja bava mu Syria ne bajja ne bagula vaani bwe bamala okugula vaani ne bagula emundu mu Syria oba munda mu ggwanga erya France ne bajja ne bomu zaabwe ne bagula matiriyo oyo munda ne bakuba government ya France. It was a false flag bwe tukiyita ebyo babifuulinga basiru eyo abatabitegeera naye oba otegeera soma ekitabo bakiyita hidden hand oba osome Unmasking the Enemy, you will get to know. Bino ebyaba intelligence abakadde abakulaganga bwe bategekanga operation ne beekuba nga bagala kugenda kuba mulala. So you tell me omuntu ava mu Syria ne passport ye ne muta nga tubalaba ku borders za Europe mubakuba na migo temubakiriza yingira ba immigrants bano bo ne bali nyenyonyi ng'esituka mu Syria ennyonyi nga bazikuba zikka ye yabwe ya surviving etya yo weba yajja bakola direct flight to France abagirimu bali bameka who were the pilots ne bajja ne bagule mundu munda nga bote babalaba. So you want to tell me the Syrians aba Al-White bagenda kujja bayige French amangu eddalaawo abatabanga kona mu Paris bajja okutegeera mapu z'ekibuga we badisappearingira we bakola ki ne bavuga bayite ku bridge eno nga bamanyi ne tano za wansi really olaba bakujja wano ng'oli mutoolo. In fact ne Kampala wennyini ng'oli wa Kampala bakujja emakindi ne bagamba nti ndayiyo n'otuuka nga tosobola gitegeera lino baliyitamu oba lino liggukawa era otandika kubuuliriza. Muyina kamera ezikapchalinga ebifaananyi by'abali mu bibuga mbu ng'ate bambadde jampa beebiseeko bakoze eki ku airport we bayitako stamp passport Interpol mwino ziyisaamu wali ne mulaba then ne mutandika omanya bano abazze balina diiru kyeno who gave them visa ebaleeta mu France. Kati ebyo byonna beekuba banoonye we bajja akasajja ne kabatebuka ne kabeerayo I'm here to stay ekyo ne kibalema era eyo pipe tebaligiyisaawo eyo y'amafuta for this period of time kuba Russia ekimanyi singa Assad avaako ne bateekawo estouge bajjayisawo pipeline eya gas. Kati Russia eba ewedde eba tekyalina we controllingira Europe eba tekyalina wenyigira European Union eri Nord Stream pipe eri eyita eri mu mazzi ezijja paka mu Germany baba tebakyazeetaaga
eno yebeereta direct kati ne bamanyaawo tetusobola kukkiriza era tufiirawo kati abantu babulijjo bafa lutalo nga ekye bafa bali bagalayisawo pipeline bakatinge off Russia access jaina mu Europe kubanga buli bagitekako sanctions ngekendeza gas ate ngemwongeze ebbeeyi kati bano be basasulira liwotekako sanctions Europe yesasula babaseera gas ate kati toyina sanctions ziba tezikola kati nga baagala alternative kati olaba omuntu wa bulijjo woba mu lutalo lwa pipe nga tobirinamu gwengo ofa bwemage buli awo so kati mu nkola eno tulinze 1 week leero naku z'omwezi 8 kati tulinze nga 15 ninze ku lwokuna tulabe bombu zezo zitandika okubwa baddamu okusekulwa the Russians ready okubombardinga America jeri mu ggwanga erya Syria ebyo byonna tulinze tubeere nga tubiraba era nga jukira mu Crimea badduka eyo ne bigaana eno ne kwegamba Putin abadde alina obuntu bwe bwategaatega kati katulabe kano ko kanaabakatya kuba alabika ye mastermind w'ekintu ekyo emabega ne ku lw'embeera eyo ngenda komawo mu kitundu ekiddako tubeere nga tusoya ensonga endala nkomawo tuvaako. This is Clouds FM. Achal, odikirira. Oli nkata kumanyi. Nyo bulikire ba weekendi. Ekyo kunywa cha extra energy drink. Nubunkuba ni mu office mwana tata. Nisomaho. Nakutina kwa. Ole mugisi wetawo nanye nuko kanda byano. Obuntamu kamu bubiri. Nsemererwa kwe. No muko bumpika mukizane nsambira kimwe